Tebali kuseo. Kali. So nawe tebali. Seo. Bako mpira na nyini dwali. Itaka. Mzee Katongole. Mzee Katongole. Baba tumzee Katongole. Mkomo waje pale kuseo. Ate bwani. Nze fudeli mzee. Kwa fudeli. Okay, kali kukula. Kali seo. Kula kwa watu. Kali seo. Kulia. Mwenye. Jitu mzee. Mwenye. Kigenda mpola mukama wa. Era mzee. Bana inanga ensima. Webale okuzimba eddwaliro lino. Kale baba. Kubanga kati singa walizimba. Ate nandikozeewo. Kulo ngamba kabale. Nizia ate ndandike kulongosa Kampala. Webale. Webale kola. Kale mzee. Webale ddala bambi. Kakati no. Ebigenda abantu sibitegeka. Busikumanyi. Abasawo bawaduka mukyukakyuka. Wenga sikumanyi. Mzee nze fudeli. Nze ndongosa wano. Bolongosa abalwadde. Anida mzee. Nze ndikirina mu buyonjo bonna bwolaba wano. Fudeli. Okay. Nze nkoza amanyi go kulongosa wano mu ddwaliro. Webale jjo munnawe. Kale mzee webale kusima bambi. Ekitegeeza toli musawo. Mzee siri musawo nze. Jesi ndikirina bukirina. Naye era nga omulimo wano bagompa. Era nkolera bulungi nnyo. Era wenkusanze. Mukama Katonda naye bali kunsanze. Amina Katonda. Kubanga mzee emirimu gyo gikwata bulungi. Webale nnyo kulongoosa. Nawe webale kusiima. Kale. Sikyangu kyakulaba mzee. Obadde olina okuze kunoonya wano? Mbali njagala musawo Beni. Musawo Beni? Musawo Beni abadde yakafuluma kati. Era olumaze kumpa ebiragiro. Naye kumpa ka transport ansibudde ngende mu kyalo. Ngenda komawo. Naye nafuluma mwali w'eddwaliro lyakolako eddala n'agamba kagenda bikwasaganye. N'essimu n'agijjako teriiko. Essimu eteriiko? Teriiko. Engeri gy'abadde yakava wano ndowooza essimu eweddeko omuliro. Kakati oyinza kuyita amasawo kyali wano. Omusawo yenna? Abasawo bwe bali. Dokita Eva waali, Winnie waali, ne bali abeewansi bwe bali. Kati gwegala mba mukuyitira. Osobola okumpisa Eva. Musawo Eva? Tewali buzibu kamukuyitire muzeeyi. Naye webale. Era nabo mukyalo bonna we n'atuukayo ngenda bakuwaanira. Si kyangu kufuna omugagga nga Sirius ayogera n'abakozi. Kale kamukuyitire then mugende mu maaso. Kale. Omunyo gulinga gwe bamala mu kaveera. Byolya bikuwoomera oba tobyagala bwagazi? Ndi wano mbubiriza munnyo gwe mwatadde mu mmere. Manye ennaku zino mwaliraana leeke kyo muyoolayo obuyoozi. Mamono ye yagongeddemu. Wamma baaba olaba. Ono nakasolya yataddemu n'atangamba nti ataddemu ate nange nenteekamu. Gwe tomala kuwulirizaako n'owuliriza ky'oteekamu. Ono ye yatumiikiriza n'ateekamu omunyo nze nabadde nfumba. Kyova olaba akaveera okagula leero enkya n'okasanga nga kali mu makkati. Manya mulowooza ennaku zino bagabayo ogw'obwereere. Naye no baba tubadde ffe tunoonya tifini tuwoze lumu ebintu tumale emirimu. Ebimere byammwe sinnabimala ondyawo ndyako mpola. Olya akantu bwe kati n'oweekatankira ekidomola ky'amazzi. Yo guno ogusimu gwe muzunga nagwe lwaki temugugulira keesi y'ekibaati ne muguteekamu? Eno nayo bagyetikka mu ngalo. Naye baba keesi y'ekibaati ga gye tutambula naye buli we tulaga. Ate kyendabye ye essimu nayo mwetaaga ogipangisiza omuzigo. Nze tegenda kunnyigiriza waliwo ensula. Naye kati baba essimu ebeerawo osula kweri. Eyo essimu etwala ekifo eky'omuntu omulambo omuntu we yandyebase ogwo oguntu gwe gugendawo. Mugenda gipangisiza omuzigo. Sijja bikkiriza. Naye essimu ebeera mu ngalo zaffe nga tugikutte. Ate bwe muba mwebase. Ogula otya ekibanja kiramba ate nga akayumba tekawera na fuuti B. Shia. Mujja ginoonyeza omuzigo. Olabika baba essimu yange wala nampalane. Nze okuwala n'ebyo ebigangatika. Ani amenyeko engalo ng'akutte? Mama nange mpa ku mucungwa. Mpa ku mucungwa. Kwabaddeko ogugwo. Nkuwa gwa bukozi bwaki. Bw'otagulya tobeerawo. Nnyabo sigenda gukuwa. Gwenga weebikka kiki? Mama wangamba nyambala ebiwanvu. Nagambye kwambala biwanvu oba nagambye kwebikkirira.
Naye yebiseka kalesu. Wabula ne kasolya ebinaddirira binakutuukako sibirinaamu mukono. Gwoma nkyo jjo genda nakyo kasita nkoze ogwange. Bw'oba olina amatuwulira bw'oba togayina genda mu maaso. Katubuze ku mukama wange. Oh, mama na kasolya gye baliko. Osebya tanya. Osebya mama na kasolya bisembe. Mama na kasolya ngumuzaako. Mzee. Msawiva uno mlese. Mulese baba. Nyata nitakumulaba. Bayise bwo babayiseze. Mzee abadagambe kuyi. Yicha wano sikabula. Era. Mzee. Mbatusanyusokola bali. Eradde sebo. no Osibyo tena sebo. Sibyo tena nya. Bulungi sebo. Nje bali jonna. Kale. Namo je baliko. Kale. Bangambye onjagala. Zuno. Munange tusobola okubeera nga simulaba. Nenjagala nkuyite nkubuuzeeko. Kubanga nakitegeera nti mukyala wange muyita maama w'omuto. Kituufu muzeeyi. Muli mutya egenda bitya wano? Muzeeyi tuli bulungi naye ebya wano byo. Era ng'ebya bulijjo tebirinawo nnyo njawulo okuggyako nti era nfubye okulaba nga buli kimu nkiteeka kaweweevu ng'emirimu gitambula bulungi. Sante beni tali. Arafiwa. Zeyi nagamba omusajja we era ye talina kyakola. Gwe gwalina okusalawo ekituufu kubanga oli muntu wo. Ye akola byayagala. Eddwaliro terikyamuluma terimuli ku mutima. Guno tegukyali mulimu gwe. Ye alowooza byebbali kulowooza malwaliro malala. Lino ddyo aliri awo liringa by the way. Oba liri lisinga omusasula sente. Ate nze mmanyi mwami Katongole gwe gwasalawo. Gwamanyi n'omukozi wo wano juzi nakugamba simanyi bye mwayogera na Beni. Okiwulira Beni n'atabuka wano n'afuuka ensonga. Naye nze kusalawo okuli eri gwe muzeeyi. Kitegeera wano bwe tubanga abamugambako ajuliza muzeeyi Katongole. Ate munaye tetuyinza mugambako ng'omukulu ye yakola ki? Yamuwa omulimu. Kakati gwe bonna obeera eyo n'obeesuulirayo gwannagamba gwanaamanya. Ate nno munnange mami yabadde angambye nti ne wamma mulinayo birthday. Era yampise ku mukolo gwa mwannyinaze Bob ogwa birthday. Ndowooza ku olwo lwe tunaazingazinga ensonga zonna n'ombuulira ekituufu ky'onooba osazeewo. Omukulu wakati gumanyi ogwo? Iye muzeeyi. Gwe tomanyi birthday ya mutabani wo Bob? Mbadde sikumanyi. Afe mami yatuyise era ebyokulya tugenda bbirya wammwe ku olwo. Kale no Madamu Eva byonna mbiraba era mbitegeera. Kansooke nkirowoozeeko nkiwa obudde nja kusalawo ekituufu. Muzeeyi naye nze tonsuula eri oba emirimu gyo ngikola ate n'omulimu ngulumirirwa. Kale ebyo byonna nja bikolako ku olwo. Kale muzeeyi kaninde kasita era nalwo lukyaliyo weerowoozi. Nyawo. Kale muzeeyi Kubanga bino kale mubeere bulungi. Mami omundabira. Kale nyawo. Mugambye nti ondabyeko. Kale baba. Kale muzeeyi mubeere bulungi. Amina. Bannange seri. Mama na kasolya kubanga nagaana okolagana naawe. Kati ate tekitufuula balabe. Seri uyu nguyu alali bosi wange. Twalakolaganye gusa ebintu tabyagiye neza. Nvayo nza kukola handi. So nunira live bivuyemu. Yanze n'okungarukamu. Gwe kiki? Okuyita. Kale mama na kasolya. Nsaba kundagirire wa Solomera kuba waliwo bye bamungambye omugamba naye simanyi yewe waka ate wano wabeera ndaba taliiwo. Narakubwiraga kuva kera uyu mugore ntago ari umuntu afite imico mibi cyane. Uwo yanze kunkubitira mu nzira mbukubanga nagura ko wari oyo
Tozora batugenda nagenda tugenda kufuna omulala gwe tunabuuza. Tereza ekiduka gwe simbula bulungi kumuvire. Ngena ekiduka kyaffe omukazi takuba amayinja. Naye baba omusajja nakuyita emirundi n'emirundi naye nga tomuddamu. Ndeka nawe kyongamba nina ensonga zange. Akakasajja kambonyabonya nga wano nga kakyandeetera ebintu. Nenkawanga sente ez'okusuubula ne kabulirangayo. Tombuulira. Mmwe lwaki temuzzeemu abalumirirwa ennyo? Ate ffe babaddaabo. Ye lwaki mukalumirirwa nnyo? Ate tewali alumirirwa nga talina kigendererwa. Lwaki mukalumirirwa? Manya mulina we mwatuuka. Oba kantuko. Nze oyo omusajja simumanyi. Kati lwaki okawolereza? Gwe nno naawe nfunyizaako emimwa alinga ayita abaffe. Kyennaanaanuula emimwa gimulinga ng'olugali oluyoola kalimu. Ngera baba teziba mpisa nnungi. Omuntu n'ayogera naawe nga tomuddamu. Wandi muyambye. Gwe nnyabo munne nnyo. Muve wano mugendere waka mugende mugogole omwalo ogwo gutuli mu maaso. Mugende mugogole mmwe musiba muyiwamu baketi bw'omusulo. Mugende mugogole esugusanga gunyooka enswera. Baba enkumbi eri luddawo. Enkumbi yaki temulina ngalo. Iyi. Mukwate obuveera mbwambale mu ngalo. Mugende mugulongoose mangu. Baba tuwe tifini tugende tumalirize n'ebintu. Nze ebimere byammwe biryawo nkyali akompola byonna bikaawa biringa omususa. Mutambule mugende. Abula sigenda bikola. Ate mugeze muddeku ogwo gusimu mudde mu kuzannyisa ogusimu. Nja gukwata ngusuule mu ttooyi. Nsange nga temubirongoosezzamu. Leero mujja kwawulaani nannyini waka. Akasatiro basatira